Aboluganda mukama yebazibwe amanya gange nze nabo malobina abasinga bamanyirya mama loja nzizo kubawa kubujulizi ku chachi ya fe abasinga chachi ya fe mugira bisawe eno naye nga sibweti bwe yali yatandikira ku musingi nga gwa wansi tandika okulaba chachi ya fe eno ndaba omusumba levulangi emani mukyala we batandika ng'okujja ne bapakinganga nga bapakinga wano mu maaso gaffe wennyini ow'enju ng'akakubo kaffe akatutambuza okututwala kyaki eyoweeri kaali nga katono nga kabigere nga tetuukayo mmotoka naye nabalaba nga buli lwa ssande nga bajja okulambula ekifo bajjanga nga bamaze okusaba buli lwa ssande ng'ekkanisa bw'ebeera ne bajja ne balambula ekifo batandika okuteekateeka ekifo ekyo bulungi ne batandika okuba nga basaawawo batandikewo ekkanisa naye ekkanisa yaffe eyo okugitandikawo yatandikawo nga yakatundubaali era ebiseera ebyo nga batandise twatandika okwemulugunya tuga nti tulabye abalokole bazze bagenda okutandika otuwogganira wano era omuntu asule nga teyeebase kuba ebusala kkubo wali walingawo kyaki ate nga na bano bazze batandika okukola wano ki kyaki netugamba tewali kyakkola ne batandika okuteekawo kyaki naye nga kyaki eyo yakatundubaali nti era ng'enkuba bw'ebezze ffenna twekuma wantu wamu nga akatundubaali konna ekasitula obanga omusana bwe guba guze ffenna twekuma wantu wamu naye twayinangamu omwami omu sikyamujjukira linnya naye nga twamukazaako lya katundubaali buli lwe twamalanga okusaba nga nti bannange nti muleete ssente wano wabula wakaki akatundubaali buli lwe twamalanga okusaba nga nti muleete ssente wano wabula akatundubaali kyavaamu abaana bange bamukazaako kaki katundubaali kyaki yaffe eyo nze bwe nnali ntandikamu okugisabiramu nze saalokokerawo nze nalokoka 98 nasooka nensooka ne njetegereza ndabe nga ndowooza nti nno ze zimu ku ziri ezigenda okubeera nga zikola ki zireekaana nti nze nasooka nembeerawo ebbanga eryo lyonna naye oluvannyuma nga mmaze okugyetegereza ne ndokoka ne nzikiriza okoka 98 lwe nayatula obulokozi ne nzikiriza okuba omulokole omutuufu twatandikanga okutambula mpola mpola naye abamu ku bo abaalingamu mwalingamu anti Liliani mwalingamu Bulaza Mayanja mwalingamu anti Sophie mwalingamu mwami Bulwa abantu baalinga bangi ddala mwalingamu mukyala Ssenyonjo nti bonna nabasanga nga bonna mu kyaki omwo mwe bali baatwaniriza era baatwagala bulungi nnyo chachi yaffe eyo yali eyagala nnyo abantu nnyo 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 twajjanga ne tusaba naye omuntu eyasinganga okuntwala ennyo mu bulokole yali Bulaza Mayanja kuba yali munyiikivu nnyo ng'ajja nnyo nnyo najja n'ambuulira enjiri naŋŋamba naye ojja okusaba naye tonna bakola ki kulokoka nti maama looja oyatula ddi
ojo yatule ni mugamba sinaba ne njakola ki njakwa tulesa wayo na ti oluvanyuma ni ndioka njatula na yenga omuntu eya singo kundeta mu chacho omu ere yambulire njiri yali blaza mayanja ufolotandiko kutambula ni chachi chachi ya feyali nungi nyo era yali enyuma twajifunanga mu nabazungu ne bajjango kutukyalirako ti na ye kyasinga nnyo okunsanyusa fe twalinga tetutambulanga ene waffe nsiko toyina kyolaba nti nga tubeera waka naye omwami eyo omuzungu omu yajja bamuyitanga katisi ne mukyala we ti ne bajja muno muki mu Uganda ne batandikanga okututambuzaako ne batutwalangako entebe jukira ne batutwalangako mbifo mutwalinga tetutuukanga ne tubeera nga tuli basanyufu ne tubeera mu kyaki yaffe twatandikanga okugenda okubuulira enjiri omukyala Reverend yennyini yatukulembera ne tugenda nga tutandike okutandika kyaki emutungo nga tugenda n'omuntu omulala ennyo gwe twatambulanga naye yalinga Mama Paula. Mama Paula oyo yatukwatangako bulungi nnyo naye n'atubuulira ekigambo ne tugenda ng'emutungo nga tubuulira ki nga tubuulira enjiri kyaki yaffe n'ebeera ddala nga nnungi mpozi n'ekirala kyenzijjukira kyaki yaffe eyo mu 1999 ti twafuna embaga naye embaga eri yali nnungi nnyo kuba ye yasooka mu kyaki yaffe ti omwami baamuyitanga Ssembajjwe nti embaga eyo yatusanyusa nnyo kuba ye yasooka mu kyaki omu ti twagenda kwe kwali okwanjula ye yali embaga ne tukomawo ne tubanga tuli basanyufu ekyo nakyo kyatusanyusa nnyo kyaki yaffe yalina okwagala ng'okwagala kungi ng'ate